God knows you from the highest heavens. God knows you. He knows your exact location. Katonda amanyi woli wennyini era mwetegefu okukola obulungi. Naye twetoloddwa oba wetoloddwa twetoloddwa ffenna ng'abalokole era ng'abalonde ba Mukama twetoloddwa bannaggwano abasamize bannabbi b'obulimba ba Illuminati abaagala okusaanyaawo abalonde ba Mukama. Tebalina mitima, tebalina kisa, baagala okubavunnamira, baagala buli kye bakola kibeere nga kya kitiibwa kyabwe bakijjanya, babonyabonya, bakaabya, bakozesa akayirigombe, tebasasula, bamenya, bakwetisa ebintu, bakuleetera okubonaabona, balina emisota emikambwe, baliisa abantu emisota, banywesa abantu omusaayi. Bantu bano bazibu nnyo, basindika amabasa g'ebikere, bano bannabbi b'obulimba babi nnyo, basindika enzige, basindika ebintu kwegera ebyokulwanyisa byabwe. Oyinza okulowooza oba ono ye Moses kubanga oyinza okulaba enzige n'olowooza oba kiki. Basindika laddu n'omuliro okusanyawo bizinesi z'abantu. Bannabbi b'obulimba bantu bakyamu nnyo, tosobola kubeeyimirira ku lulwo wekka, naye Mukama asobola okuyamba n'omusaayi gwa Yesu. Omusaayi gwa Yesu wobeera okukozesa bulungi osobola okuwona omwoyo gw'okufa oguva mu bannabbi b'obulimba, oguva mu basamize bano, kubanga gugenda kubettira bo bennyini, kubanga bo tebasobola kukozesa musaayi gwa Yesu wabula babeera n'ebintu byabwe eby'ekisirusiru. Naye Mukama agenda kukola obulungi bye babadde bakozesa okusaanyaawo ebibyo byebigenda obbasaanyaawo, era bajja kumaliriza bakutadde, bagenda kuta bagambe nviira mu maaso, mulokole gwe nviira mu maaso, leave me alone, I can't handle you anymore, get out of my sight. Bakambwe nnyate ayo bagamba vaawo mangu, kubanga bw'onootambula mpolampola bagenda kujja, bagenda kuyimuka. Bayina amagye, bayina abantu baabwe, bayina ama agents mu poliisi, mu magye, mu bifo ebya waggulu, mu parliament bayinamu amagye gaabwe, bayina ba agent ab'enjawulo abasobola okukola poliisi ezinakunyigiriza. Baagala omulonde wa Mukama, bakunoonya, bakwagala kubanga Mukama bwe yakulonda bulungi nnyo. Sobola okweyimiriza, kwesiga Mukama, weesige Mukama mwene embeera, weesige Mukama mwene embeera, mwana wa Katonda, weesige Mukama agenda kuyisaawo bye batasobola kuyisa. Wulira mwana wa Katonda, bw'onokkiriza Katonda wo agenda kutema ekkubo ewatabadde ekkubo. Wakati mu nnyanja w'ojja okuyita, wakati mu nnyanja w'ogenda okuyita, you will get into the path of the Lord because the power of the Lord is for you. Everything God has is for you. Ogenda kunyumira obulamu bwa Katonda wagenda okuleetera, ogenda kusanyuka kubanga agenda kuwonya bannabbi b'obulimba, agenda kuwonya abasamize n'abalogo, agenda kuwonya era ogenda kutambula ng'osanyuka kubanga ye Katonda wo atasobola kulekerera. Ye Katonda agenda okuyisaawo eby'obugagga byonna egyali wansi w'ennyanja, ebiri wansi w'ennyanja, ebiri mu kkubo ly'obulokozi bwo ogenda byola. Bannabbi bano nno tebalekerawo, ne bw'obeera ng'odduse ng'obavuddeko bagoberera, basindika emyoyo gikalondooza okulondoola. Naye nga buli wosindika faya agenda kusaanyaawo amagye ga Setaani, faya agenda kusaanyaawo amagye g'abasamize bano, faya agenda kusaanyaawo abalogo bano, bagenda kuggwawo. Sindika faya buli ku makya, okusaanawo kwabwe kweyongere, ebyabwe byonna biggwewo, leka amagatisa gaabwe, amasawo gaabwe, ebintu byabwe biggwewo. Buli wosindika faya gwe ng'omwana wa Katonda, ebyabwe bigenda kuggwawo. Era ojja kubatunuulira bw'oti ogambe bannange lino ekkolero lyagundi nga lyaggwawo, ekyagundi nga kyaggwawo. Buli weesiga Mukama ajja kuwonya bannabbi b'obulimba, weesiga Mukama ogenda balaba nga bakaaba nga bafa kubanga Katonda wo yakukulembera ng'omuliro ogwaka. Ye Katonda ow'abaana be abalonde, gw'omulonde wa Mukama. Bannabbi b'obulimba bakwagala ne Mukama agenda kuyisaawo. Twebaza Mukama kubanga ogenda kuwangula era oteeka okuwangula mu linnya erya Yesu, ye ggwe omuwanguzi Mukama gw'ataddewo.